nze waswanmuli mutyao mikono gyaffe gyemusinzira mwebaling okuba nga mutugoberera uh, tubera ku uganda lifestyle nga bulijo waso Emmanuel omufuna ku facebook page eya waswa emanuel like, nge page eyo tweyongere okwera tunyumizeko embuzi zaffe ezbyettaka mubimanyi bibuzo ebibuzo uh, tulabe nti nabansirikira mwe bali mukoze uh, kuzimba byo

ekwatagana ku byentambula bangi mumbuuza ema batugule atma airport banangeze nabagamba nebwangu badde fe tuli mu gavumenti naye walo byetutamanya nafeoloolume okitegedde naye

mpozisako ne azton no zonna bitongole byateekawo amateeka ensi ezenjawulo byezirina okugoberera okuddamu okugulao airpot kitegeeza buli akimala gwebakiriza okugulawo noza mutegedde esonkairpotnzigale okusakumagenasoboda okuzula nokufuna nti amateeka gayisibwa nebiragiro okuva mu zoako ne ec nga bagamba nti airpotsi zino zirina okusooka zikole ebinwamanga byetugenda okuyitamu kakatono tulabe ekyokukola nga sinabiitamu ekisooka kya byona enteekateeka eziri ku kisayo kyentebebagambye kina ateera okugulawoakina teraokugua very o kigenda okugulawo kubanga kirabika emitendera ejya ikawo tulabika nga tugituukiriza egyokulwanisa obulwadde bwa covid-19

ngebula esawa na fit yegende bwobanga ogenda kulinyanyonyi kusawa katugambe ogenda kulinya athdo kusaawa emu eyakawungezi baisaawa zibamekawo baisawa nga m8na olina okubanga oli kuai entebe okusobola okubanga bwetuuka kai bakuiabakuisa mutt ezenjawulo bakuyise mu sriening bakuyise bakebere obulwadde bwo embeera gyolimu era batugamenti bajjakuba ojja kuba tokkirizibwa kujja ku kisaawe nga tolina mask kyekisooka kya byonna olina okuba ngaolina mask eyo ngoze nayo awetugeza oyina okubanga olina mask ngoze nayo olina okubanga olina socialdistane nga certificate okuba mu ministry of health ntegedeko nti kukisae bagenda kuteekawo tn 2 nambirira ezigenda okuba testing and screening eyammwe abalwadde ba covid oba okkebera okay, okumanya covid omemeera gyalimu ngaovaano ngaolinya chinti byogenda okuvanga nabye wano certificate At the same time, okufuluma ekisawe atemunsij oba ogendam bajaatunua empapula ezo okusobola okukwaniza unoba tobiina ojakuba tosobola kugendak ebyokusinzira ku nginia ab soa ono nga peciaist uh, omuubakulira ebyobujanja ekisaw entebe yayisiza no ebigambo okuva muintyfath byebagambe nti Minister of health

ekisa eh, baddamu ni bakitereza ne bakifuula kibaere nga kisobola okumakinga nembeera za covid-19 muno aile tulimu ebitunga eh, ventilation aration aba passengers batuula uh, saft okwefuyira